Olutimbe olwa waka mukwano gwange buli lwokkiriza n'obeera nti olugoberera mba mukakafu toyina kyoyinza kubanga bw'oti ojula kubanga ensonga ennene ya wakaffe tuba tulina okubanga twewaayo okubanga tugikusimba bulambalamba amangu n'embiro njatukkiriziganye mmale okubanga nkutwalako mu ggwanga erya Lebanon tukyaleyoko wamu n'okukyalako munda mu ggwanga erya Isirayiri okutunuulira nate obukambwe obwoleseddwa abasajja ba Hezbollah ku ggwanga erya Isirayiri nkiddamu nti buno bubadde bukambwe ate nno mukwano gwange obwannamaddala abasajja bakulu basazeewo kubanga booleka eggwanga erya Isirayiri kubanga bw'otunuulira ennumba zibakoze n'amawulire engeri gye gatulipootingira ekibaddeyo ku lunaku olw'okubiri zibadde massive blackouts mu bitundu eby'omu mambuka g'eggwanga erya Isirayiri oluvannyuma lw'omusajja omu Hezbollah okutuuka okunyugunya mukwano gwange enkuyanja y'ebikompola nga bino nno bisobodde okubanga bikuba ebifo eby'enjawulo munda mu ggwanga ery'ebuyuda daya bobango linange mukwano gwange webali nnyo webalire ddala sano jarudi yadde sometimes obulabula naye kansubire nti oli bulungi agamba atya musajja wa kabaka bamuyita Ismail Banja ndabira basemwanga Musa bali South Africa abasajja bange bonna batwa amagambo mwendambala musizza nnyo ba Dawson Budding agamba atya mukwano gwange Francis Katanywa n'abalala mwenna abafuuka bamerika bamukisa Innocent Bonane agamba atya Jamada Mumbere musajja wange jali nnyo true philosopher jagwe n'abalera mwena pulizi mbakondera mu nnyo abakkiriza okubeera nange kaakati nno laba Aisha Ahmad wali emaganjo abadde atandise okukaaya na kaleta ndabawo wamma sise nnaku ogamba otya nsanyuse nnyo okuba nti ntegedde nti gy'oli sise nnakisito yabeera mami wange weebali nnyo mukwano gwange namuwou Sharifa nansubuga Aisha w'emmamba saako ne Maliki Sharifa katuolekere mukwano gwange eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri amawulire ge tufuna geeg'obukambwe obwoleseddwa abasajja bano mukwano gwange aba Hezbollah ebyaddala ku mulundi guno bakoze obulumbaganyi bubadde bwa mutawaana bwe batuuse okukwata dozens of rockets ne balyoka bazoolekeza military sites ez'eggwanga erya Isirayiri bino byonna njagala nkutegeeza omu Hezbollah abikoledde mu bitundu eby'omu mambuka ag'ensi ey'Ebuyudaaya mu matwale ge yawamba mu 1948 okuva ku basajja bakulu abafirisuuti omusajja omu Hezbollah okubanga akoze obulumbaganyi buno atunnyonnyodde byonna byakoze abikoze in retaliation for the ongoing brutal aggression against Palestinians in the besieged Gaza Strip omulimu ogwo mukulu nnyofu okutuuka okubanga tugukola olw'ekitta bantu n'ekinyolankoto ssaako n'ekisanja g'abafirisuuti kye tukyeyongedde okubanga tulabako wali munda mu ggwanga munda mu kitundu ky'e Gaza amawulire aga Almayadini kyama amawulire gano njagala nkutegeeze ggwe mukwano gwange alinange gasobodde okubanga lwakiri gatunnyonnyola nti okusinziira ku mbeera bw'etyo nga bw'egenze mu maaso n'okubanga mukwano gwange etegeerekeka abasajja bakulu aba Hezbollah basobodde okulonchinga rockets ne ziryoka zikuba Gesheri Hazivu Kibbutz kye kitundu mukwano gwange kibakubye ekitundu kino jja kisanga mu bugwanjuba obwa Galili eyo kosto hayiwe wakati we kitundu kibaita Nahariya awamu ne boda y'eggwanga erya Lebanon awo omusajja njagala nkutegeeze nti omu Hezbollah watuuse okubanga akola obulumbaganyi sinzigo obutalese kyekimu basajja bakulu bano mukwano gwange bootegedde abamanyiddwa nga Abaisirayiri obulumbaganyi buno basajja bakulu nga bagenda mu maaso n'okubanga babukola babukoze era oluvannyuma ne batuuka n'okubanga beewera ne bagamba twagala okubanga tutegeeza omusajja omuyudaaya efujjo likoze okumala ebbanga nga tukusiriikiridde bingi byoyonoonye bingi byogeze mu maaso n'okubanga lwakiri otuuse okubanga ku ggambo osaanyizaawo ddala naye obudde bwo obaolyawo obw'obuwangaazi essaawa yonna bwandituuka okubanga buggwaawo asenga onooba teweegendereza ebikolobero by'okola ku bannaffe abafirisuuti ab'e Gaza ssaako n'eggwanga erya Lebanon ebikompola bino tutegedde bulungi bikanyugiddwa abasajja bakulu ne balyoka batunnyonnyola tubikoze eneritaliation taxi abasajja bakulu bano bakugamba nti ennumba ze bakoze abasajja bakulu bano ab'eggwanga erya Isirayiri naddala mu maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon ne balyoka batuuka okubanga batta abantu ba bulijjo n'okwonoona amayumba g'abantu ba bulijjo including an attack on a civil defense center mu kitundu kye bayita Al Adisa eyo tawuni ogisanga mu maserengeta aga Lebanon Hezbollah egamba ebyo ebikolobero byonna omusajja omujudaaya byatusinga atukolako bye bitusikira
tukirize nafo kugamba tweta go kubanga tumuyisamu eggaali lwajjo kutuuka okubanga ategeera enjawulo eri wakati w'okufumba n'okwota. Batugambye n'omujuda yategeera lulimi lumu lwokka lwa mmundu, n'olwekyo bwe tutagimuyiseemu ajja sigala ng'atukola kefojjo. Ekitongole kya Islamic Health Committee kitutegeezezza abasawo basatu twabalabyeko ba paramedics battiddwa in the direct Israel attack on the Civil Defense Center. Kati ebyo mu HEZBULLAH gwe yabadde nange olunaku eno gye lwakeeredde nakuwadde statement y'abasajja bano gye baayogedde ne bagamba tosobola kuyingira nsi ya Lebanon notta abantu notta n'abasabo n'olowooza nti tujja kubanga tukuleka bulesi. Yalayidde n'agamba nti wallahi billahi tallahi tuteekeddwa okubanga tubeesasuza ku lw'ekivve kino oboolyawo kye mukoze. HEZBULLAH nete komawo n'eryokerangirira nga bweyongedde okukola precision strike nate ku konvoy ey'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri. Batubulidde nti waliwo konvoy gano magye ga ggwanga mukwano gwangeri y'ebuyudaaya babadde ku motoka. Abasajja bakulu bano emmotoka zino zibadde mu kitundu bakiyita Al Baghdadi Outpost, eyo nno y'amagye ag'eggwanga lya Isirayiri. Wano nno nga bagamba nti obulumbaganyi obwo bakoze bonga aba HEZBULLAH ku konvoy left several troops injured ate basigadde kye kimu. Amawulire ga Almayadini News Network gatugamba ebikompola 30 bye basobodde okubanga abasajja bakulu banyogonya okuva ku ttaka lya Lebanon ne biryoka byolekera ekitundu eky'obugwanjuba obwa Galili ekyabannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri. Ano gwanga akyali nange olunaku olwaleero nti bw'otuuka okubanga weetegereza nate embeera eno eyogerwako olwaleero abasajja bakulu bano bongedde okubanga mu kaseera kano batondawo embeera eyoleka nti kyonna kyekiri abasajja b'eggwanga erya Isirayiri naye banaasalawo okuddamu okubanga balumbagana munda mu ggwanga erya Lebanon. Aba HEZBULLAH bamaze okubanga batukakasizza bajja kutuuka okubanga bafaafaagana mu ngeri ennene munnange n'abasajja be bamu abo. Kaakati n'ebitundu gamba nga eby'ennahariya bino byongedde naby'okubanga bifuna nate okulumbibwa ng'ebikompola eby'omusajja bw'atyo nno mukwano gwange mu HEZBULLAH tebirese kyekimu ekitundu ekyo eky'ennahariya. Eno nno batuuse n'okubanga basengula abantu ba bulijjo abadde bawangalira mu kitundu ekyo nga Isirayiri egamba nti okusira ku kiriwo n'ebyo ebisobola okubanga bigoberera essaawa yonna munnange tomanya embeera yandi eyongera okubanga esajjukira ddala. N'olwekyo katwongere okubanga tutegulawo abantu bano ebisigadde tuuka okubanga lwakiri tufaafaagana nabyo magye ku magye mu HEZBULLAH ku Muyisirayiri bulyoke obeere nga butwefuka. Batajetinze ebinja by'amagye ag'eggwanga erya Isirayiri bibiri ne bakozesa mukwano gwange explosives bye baluka byowulira ebyo ne beeyambisa ebikompola as they attempted to infiltrate into Lebanese territory okuva mu kitundu ekimanyiddwa nga Heribet Zarite n'ekitundu ekimanyiddwa nga Wadde Katimone. Eno yonna ssebo basobodde abasajja bakulu okubanga balemesa Omuyisirayiri abadde ayagala okuba nti alumba ebitundu ebyo. Munnange kannyongera okuba nti nkusiimira ddala gwakkiriza okuba nti otambula n'olutimbe olwa Kals TV nate akawungeza ak'olunaku olwaleero.